Ochali mugoberezi mulungi walutimbe mukwano gwangu olwa waka nze muzukulu wa Kasujja Kalule akyatambudde nawe amachago olunaku olwa leero wakati mukwongera okubanga tukutuusa ku binjinji abeweetaaga okuba nti omanya njagala nkuzzeeko munda mu ggwanga mukwano gwange erya Ukraine tumale okubanga twekenneenya ensonga nga bwe zitambula naddala mu kitundu ekimanyiddwa nga ekyekalikivu enamawulire agavaayo galaga nti bizzeemu abantu bye babadde bawummuddemuko abasajja bakulu ab'eggwanga erya Russia bakulaga kubulazi nti akati bamazidde okubanga babiddamu era kati ekyokufa n'omuntu mu matwale gano ag'ekalikivu abe baana baliwo wabula ekyettabbu ekiriwo bakizudde nga wakyaliwo abaana kumpi ebikumi nga bibiri that still remain in the settlement abakyali mu bitundu bino be twetaaga okusooka okubanga tujjayo olwo embeera wakati w'abarasha n'abasajja abejjira eggwanga lya Ukraine eddemu okutabuka ng'abaana tumaze okubajja mu equation bino byonna lwaki mbikugamba anti amawulire agavudde mu kitundu kye bayita Borova ekitundu kye Borova ojja kisanga matwale mukwano gwange ag'ekalikivu eno batugamba nti Borova has suffered from severe Russian shelling nti ekikwatagana n'omusajja ow'eggwanga erya Russia okubanga ewuttula ekitundu ekyo ekyongeddemu vibe etali ya bulijjo ebikompola biwuluguma emizinga abasajja bakulu banyugunya era nga bino bituuse okutwalaganya amagye aga musajja mukulu Volodymyr Zelensky ne batuuka okukkiriza nti ono omuyaye kyonna kyagobako kikulu nnyo anti ennumba zino zitandise okubanga zitwala mukwano gwange buli kiramu kyonna nga tebakyalina kutaliza kwonna okufa kweyongedde ebizimbe bikubwa kweggamba omusajja omurasia bw'aba asonga mbere akulagira dda ntakyalina kyonna akyagezaako kubanga bw'atyo obaolyawo awa amaaso ge wabula batugamba abaana bano ebikumi ebibiri abali mu kufeesinga significant threats from the advancing invaders beetaaga okubanga balowoozebwako yinza kubanga tubajje tutyo okusobola okubanga bawona ekibambulira kati awonno we wali obuzibu kubanga Russia bwe yakulanga ennumba mu bitundu Mariupol Donetsk ne walala yonna yasookanga kulowooza ku safety y'abaana n'abakyala era bano Russia yaleetanga baasi yaleetanga ziroole ne zitandika okubanga zisomba abaana okubajja mu bwanga bw'okufa okubajja awali ensiitaano y'abakirimaanyi abaana abo ne babatwala wabula gye bakoma okubatwala n'okubateeka mu bulamu obulungi ate amawanga olw'okuba nti geesa ng'ag'abazungu nati ze baali bateeka ku Russia zaali ziweddeyo ne bagamba kati ICC biyingire mu Putin omuteeka ekiboluwa kibakuntumye lwakutuuka okuba ng'abuzaawo abaana b'ensi eno n'abatwala nga tebeesiimidde kaakati ebyo Russia naye yabivaako tekyawaayo budde tunuulira baana b'abantu anti bwe tubataasa obubajja wakati mu kyokero ate nga mutuvunaana so kaakati abaana bamwe tetukyabeetaaga so kati ki ekiriwo olwaleero amawulire galaga aba Ukraine bennyini babadde bagezaako okwagala okuba nti basomba abaana bano okubajja mu bwanga obw'eggye ly'omusajja owa Russia eritandise okubanga lijjagawanye wabula kati batugamba nti constant shelling eriwo olwaleero tekyabo wakaaganya kwonna tekyabo wakakisa kwonna akayinza okubamala okulaba nga basomba abaana bano okubajja mu mbeera eno efaanana nga nzibu nnyo ddala ati nno batugamba ekitundu kye bayita Borova okisanga mu ttundutundu ery'ekalikivu okusira ku musajja mukulu Oleksandri Tertishinayi ono yakulira Borova community agamba nti ekituufu kiri nti akaseera ke balimu kakyali kakusoomoozebwa nnyo kubanga kati abazadde bangi bafudde abazadde abakyala abamu badduka abazadde abaami baagenda mu kumutala okuba mmondo abaana ababadde basigadde nga balina abagezaako okubanga lwakiri babalabirira nabo kati ono omulabiriza agamba munnange nange nina okutaasa obulamu bwange kati bano abaana gavumenti ya Zelensky yeteekeddwa okubanga bweti babudaabuda omwezi gwabadde gwa mukaaga gwetwakubye emabega atwala be third assault brigade ey'amagye ag'eggwanga lya Ukraine eno yatuuse okubanga bweti etunnyonnyola neegamba nti Russian forces amagye g'omuyaaye amanyiddwa ng'omurasia agagezeo kati okusembera ebitundu gamba nga Chernishinaya ekitundu Peshotrovno ebyo ebitundu byonna njagala nkutegeeze oluvannyuma lw'okubisemberera wamu n'ekitundu kye bayita Borova kitadde obulamu bw'abasinga obungi mu matwale ag'okubeera mu katyabaga k'amaanyi
kale no weta go kubango manya nti 3rd ne 144th divisionism ezama jage gwange limanyidwa nga eri Russia babadde mukulwanira mu kitundu kino nga beta go kubanga bawamba ebifo bino ebyenjawulo kale wakati mukubanga basindise tanka ezo musajjo mu Russia ezini mu kwa advancing amatwali gano batsobodde kubanga batondawo ekitiso ekyamanyi ddala ne batuuka n'oku deploying additional detachments mukwano gwange okuva mu magye ag'enjawulo and special forces agonna bagalese kati okubanga batondawo ekibeera beera abarasha beyambisa budroni beyambisa guided bombs beyambisa chemical weapons bino byonna omusajja wa Ukraine yabitonyonyodde n'agamba nti mbutuufu batuuse okubanga basajja bakolo bakozesa amaanyi agatasaanidde mu bikwekweto bibaluubirira okwagala okubanga ebibotekera ettundutundu lino lyonna so kati batugamba nti newankubadde ng'okusomozebwa bakulina naye bafuba nnyo okulaba nti the evacuation is underway okuva mu bitundu kati bya mirundi 5 located non far from the front line eranga bino biri mu range eyebikompola by'omusajja ow'eggwanga la Russia ajasinzira okwongera okubanga bwati abawutula Kharkiv Regional Defense Council etuuse okubanga eragira evacuation okuva mu bitundu gamba nga Zaharizove ebitundu gamba nga Maliyivuka ebitundu Shikivuka Bohuslavuka Nova Kurujalikivuka ebyo na bitundu mu matwale gana ge Kharkiv oda gye zimaze okutuuka nga bagamba zimujeyi abantu mbirombiro kale no netaga okubanga nkutegeeza nti mu budde buno bagezaako okubanga beeyambisa buli kyonna ekibalinaanye okulaba nga basomba abaana b'abantu okubanga lwakiri babajjayo n'abantu ba bulijjo abadde bakyesegereza mu bitundu bino bagezeeko okubanga lwakiri mukwano gwange babajjayo olw'ensonga nti amaanyi g'omusajja omurasha gazze nago agafaanana okubanga tigagenda kuleka kiramu n'akamu n'akettondo occupiers have destroyed all buildings in the center of the settlement bwotuuka mu kitundu kino tolema kukkiriza nga abasajja ab'eggwanga lya Russia kumpi batuuse okubanga basaanyawo buli kimu kyonna buli kyonna ky'obadde otwala ng'ekyomugaso kisobola okugezaako okubanga kijuna bannaffe mukwano gwange abatuuze b'ebitundu bya Borova eri mu kitundu eky'e Kharkiv bakulaga ng'omusajja omurasha gyonna kati asaanyawo obusaanya tayagala kumanya awutula buwutuzi atabusi n'ebirala ebiringa ebyo bino bagenze okubitugamba nga amagye ag'eggwanga la Russia gabadde ga kamalo kubanga lwakiri gasesebula amayumba ag'enjawulo and damaged 15 mu kitundu kiri kyokka ekyo Borova wali omusajja mukulu myaka 48 ono yatuuse okubanga bwati attibwa ate omusajja omulala wa myaka 50 ne bamuddusa mu ddwaliro nga bambi embeera sennungi omukyala wa myaka 75 ono yafunye bo kye bayita acute stress reaction wakati ng'atunulira mukwano gwange ekitali kya bulijjo tunuulira obukambwe bakira obwolesebwa amagye ag'eggwanga erya Russia bw'atyo n'atuuka okubanga akkiriza nti eno embeera ayya mungu sigirabanga nako mukwano gwange mu byafaayo by'emyaka gino gyawangadde ati embeera bw'etyo mukwano gwange mu kitundu eky'e Kharkiv abasajja aba Russia batuuse okubanga bagitulaga engeri gye batanudde kati okutandika okuddamu okufuuka ab'ettabu ennyo balamuza kitundu ku kitundu kitundu ku kitundu baagala okutuuka okubanga babyezza byonna nkusiima olw'okutambula n'olutimbo lwa KSO.